Nabagamba bino ebibiina biba bya bantu tebabalimba biba bya muntu kiba kya muntu sekinnoomu FDC kibiina kya Besigye bino byonna byonna bye babateerawo Kabaka waani kati ne gundi bweri kibiina kya ne NUP bweri ya Lubongo ya era without Lubongo ya tesobola kubeerawo nze nabaga nti Bobi Wine bwe kuba kuva mu kibiina ekyo yalina okkivaamu so si Lubongoya kuba kya Lubongoya biba by'abantu nga bwe mulaba NRM ndi ya Museveni